ya dengo omugalo gwenna kwa makumi ana mwebili gusiga deke na kumbale okukome kerezebwa oluchiko oluvu na njizwa kuruanyi sechiluwa delumima maugwe mu district ye wa chiso luta andiso kugabo butimbo wensiri lunana mubutalo wenja ulo okutasa abantu okulumu ensiri ngabuno bwebwa welezi wa minister yebio bula mweli haba basula mubutale kugaba obutimba kuno kwatandikidde mu kibuga ekyennansana era nga kukulembeddwa mu mbaka wa gavumenti atule wa Kiso Justin Mbabazi saaka ab'ebyokwerinda n'ab'ebyobulamu naye nga mu butale bwe batambuddemu okuli ak'oku Yesu amala katanga wuzi ne kukyenna bweru bano basanze nga ate bulijjo abasiba bakaba bwe bali obubinga beetaaga butimba nga ate mu butale tebasulayo. Hala DC Justin Mbabazi agambye nti bakulondoola abaweereddwa obutimba buno okulaba nga babukozesa bulungi. Okusinziira namba gye twasanzeemu si namba gye tubadde tusuubira kubanga fe tubadde tusuubira abantu bangi ne twasanzeewo abantu batono nnyo so naye mukyo tubakubiriza abo abafunye obutimba bwe twadde bamaama bye twasanzeemu n'abaami abamu ababaddemu obutimba buno bwe tubagabidde obukozese okulwanyisa omusujja gw'ensiri situbawadde kubutereka waka makesi gamwe tetubawadde kugenda waka kukozesa abamu bamanyi n'obuzimbamu ebiyumba by'enkoko n'ebirala tububawadde kubanga president yabawadde okulaba nti mubusulamu kumirimo jamwe. Ala DC Justin Mbabazi agasseeko nti yaddenga ekiseera ky'omuggalo kyenkana kiweddeko naye balina okukola buli ekisoboka okulaba nga abalina okufuna obutimba muno mu butale babufuna. Tukikoze mu budde obw'ekiro ate ensonga lwaki tukikoze njagadde ndabire eddala abantu abatuufu ab'okuwa obutimba addala abo bwe tunaasanga nga be batuufu okusula mu butale obwo era we tusanze ng'ennamba ntono esula mu butale okusinziira be twasanzeewo ekiro naye abo abaabaddewo era obutimba bwabwe babufunye twabubawadde ne ttiimu yonna ebadde eva ewakiso n'ey'ennansana okulaba nti abantu balwanyisa omusujja gw'ensiri ate nga basula mu butimba naddala nga basula mu butale obwo ababukoleramu. Gavumenti ya Bufalansa eddukiridde ensi ya tu Uganda n'obuyambi bw'ebikozesebwa mu kulwanyisa ekirwadde lumiima maugwe ebibalirirwamu ensimbi obuwumbi 10 mu obukadde 8. Bufalansa guno mulundi gwa kubiri ng'eddukirira ensi eno Uganda nga yasooka kutuwa dozi z'eddagala erigema COVID-19 emitwalo 27 gye buvuddeko wabula ebikozesebwa bya luno omuli masiki n'ebirala bigendereddwamu okulaba ng'abasawo n'abantu ba bulijjo bakendeeza ku kusaasaana kwa kolona. Bintu bino bikwasiddwa saba minister wa Uganda Robin Anabanja Musafiri ku kitebe kya National Medical Stores Entebbe ng'ono awanjagidde abazira kisa bongere okukwasizaako gavumenti ya kuno mu kulwanyisa ekirwadde ekya kolona n'okugula ebikozesebwa. Robin Anabanja Musafiri agambye nti obuyambi buno baakusooka kubukozesa okukwatizaako abasawo mu bitundu bya Kapchola kubanga mu kitundu ekyo abasawo bafa nnyo lumiima maugwe. NMS ndi musoke Kapchola bagambi abasawo bali kumpi kugwawe yote baina buyambi ndagide nga prime minister wa Uganda soke Kapchola natona agenda walala wonna buli mubye tugenda okozesa byanja ulongalo bawanyonyodde tuina masks zetufunye n'ebintu ebirala consignment eyamba ka abasawo bafe okuziza obulwadde buno nga bwe mumanyiti okuziza kusinga okuwonya tujja kusinga kozesa okuziza nga bwe tulinda gavumenti ya fefu ne vaccines ensi yonna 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 etali Uganda yokka tuina ekizibu ky'okufuna vaccines obeddagala erigema ekibadde kyangu naye njagala okusiima gavumenti ya France olw'obuyambi bwa vaccine AstraZeneca bwe yatuwa omwezi ogwaggwa era twamaze dde obukozesa naye ng'ekyenkomeredde tulina okufuna eddagala erigema abantu baffe sobole okubeera obulungi. Ab'obuyinza mu disitulikiti ey'Ebugweri baggadde eddwaliro erya Busembati Health Center 3 olw'okubeera mu mbeera embi ey'ennyamiza. Omubaka wa gavumenti atula mu disitulikiti y'Ebugweri Richard Gukme ategeezezza bannamawulire nti ebizimbe by'eddwaliro lino bikutte mu 2024 nga bya bulabe nnyo eri abalwadde n'abantu abalala abalyeyambisa. Richard Guluma agambye nti balagidde abasawo okusengula ebikozesebwa byonna babizze mu weema wabweru w'eddwaliro we baabajjanjabira abalwadde. Ndiye msembatia ndiye aba kondimu ngebizimi bya ebindi kibika lifiti kwa sababu ati bio pesa nga ngate abasawo bayo bakali kwa sababu kai tumazo kulagira ebizimbe abantu ebiri mu condemned building balikira okubikozesa bakwa bili very dangerous to the community. Omukiise wa Busembati ya kulukiiko lwa disitulikiti Timu Ntwaimedi awanjagidde gavumenti eddaabirize mu bwangu eddwaliro lino okutaasa abatuuze okutindiga eŋŋendo empanvu nga banoonya gye bayinza okufuna obujjanjabi.
Mu mawulire agebye mizanyo timu ya Sports Club Villa Jogo Salonge yonge damanyi mukugumiza abasambi mu kwetegekera season eje ya Uganda Premier League eguzo mutebi Charles Bale yasinga okuteba golo mu mpaka za masaze z'omwaka oguwedde 2022. Charles Bale yateba golo eziwedera ddala 8 ngaline timu esaza Gomba era nayamba timu eyo kwetika ekikopo. Ono ku Sports Club Villa Jogo Salonga agenda kuddamu okukola n'omutendesi Ibrahim Chiria omumyuka w'omutendesi ku kirabu eno atenga imutendesi w'essaza Gomba. Yebuvuddeko olukiiko oluddukanya kirabu eno ya Sports Club Villa Jogo Salongo lwalangirira ensimbi obukadde 10 okugula abazannyi 8 abazito ddala okukomyawo omutindo gwa kirabu eno. Mkwezo obujja kirabu eno ya kataba za nyibabili okunonya bibanja walala okuli Derek Ndahiro ne Manuel Alex Waswa wabula abazanya balala okuli Geoffrey Waswa, Ronald Sechiganda, Asuman Alishe, Nicholas Kabonge ne Said Keni nabo basubirwa okwabulira kirabu eyo. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Bannabyabufuzi ababiri abasinga okubaka bwannengo mu nsi ya Ivory Coast, Pulezidenti Alassane Ouattara ne munne gwe yaddira mu bigere Pulezidenti Laurent Gbagbo basisinkanye omulundi gwabwe ogusookedde ddala oluvannyuma lw'emyaka 10 nga tebalabaganako maaso ku maaso. Alassane Ouattara yawangula Laurent Gbagbo mu kulonda kwa bonna okwaliyo mu 2011. Pulezidenti Laurent Gbagbo n'abigaana n'ayagala okweremeza mu buyinza era ekyaddirira bwe busambattuko obwattirwamu abantu abaweranga abaabatta bangi baali basirikale abamajje ga gavumenti olona ate Gbagbo n'alyoka asikambulwa mu ntebe. Gbagbo yasimbibwa mu kkooti y'ensi yonna oluvannyuma eyamwejjereza ey'obwakalintalo gye buvuddeko era ye ne Pulezidenti Alassane Ouattara babadde tebalabaganangako naye bano babadde babujjagana ku luwonzi buli omu gy'ali n'ensisinkano eno esoose ebadde makago bwa Pulezidenti mu kibuga ekikulu Abidjan. Abakulu bombiriri bakwataganye mu ngalo ne basikagana mu mikono ne bamwenya ng'akabonero ak'okukomya okuwalaggana. Pulezidenti Alassane Ouattara n'agamba nti kano ke kadde bakomye empalana ey'ekito ku lw'obulungi bw'ensi yaabwe ate Pulezidenti Laurent Gbagbo omunaanule n'asaba munne ate abo bonna beyaggalira olw'ensonga z'ebyobufuzi. Agavuda mkunonyeleza wano kuchaba safa magaganu. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti South Africa yesinga ensi endala zonna ku ssemazinga wa Afrika okusogola wayini mu bungi ng'evaamu metric tani za wayini akakadde kamu 14 buli mwaka. Algeria ya kubiri ne metric tani za wayini 5.12. Moroko ya kusatu ne metrikitani ezawa ine mitualo 3.7. Songa yotu Nigeria ya kuna ne metrikitani ezawa ine mitualo 2.10. Madagascar ya kutano ne metrikitani ezawa ine 8.5 buli mwaka. Songa Misiri ya mkaga Zimbabwe ili mchifo cha musanvu ate Ethiopia ya 8. Mukunonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa Nation Master. Bannaffe amawulire agessaawo eno bwe gatyo bwe gagenze.